Ochalaba okwanjula n'embaga. Kayo mukwana mbulango kwe bali kwera ngo chali muklaba Delta TV tukole tugamba ati guno mukolo tugutandise mangu era nga tugenda kwera nga tutambulira wamu nagwo mpaka ate bwe tunabeera nga tugumaliriza. Tuli wanendo ku Sharitas by the World mu salon section lelo wenkoledde era nga bwe nakugamba nti Sharitas Hair Clinic yazala Sharitas by the World n'ekyo tetutabera kujerabira Sharitas Hair Clinic nga saloni era yasigalamu mu Sharitas by the World wenkoledde ndi mu ntebe zino ze tusinzira kubeera nga tukolako abantu wewu kasibira oli bulungi kakati no munange tugenda kubeera nga ate tugenda ku mukolo ogwokubiri wabula tugamba nti omugole bw'obeera ng'oli eyo nga mumaliriza omukolo mulina okufa ku kiki kye mugenda okukola oluvannyuma lw'omukolo ekisookera ddala kweggula ettaka n'okuzimba ennyumba naye oyinza okwebuuza nti sente tunazigyafa abeera baakava mu mikolo sente zijja funika musobola okusasula kibanja mpola singa mugenda ku Njovu Estates wali enansana ku Njovu ku Nansana Business Center jukira be bananyini Njovu Junior School era nga bagamba nti osobola okugula ettaka ku kibanja mpola ne musasula mpola ne mumaliriza omukolo ne mutagenda mu nyumba mpangise kuba konkona gaba ne bakoze omukolo gw'ebbeeyi naye mama basula mu nyumba mpangise Njovu Estates abo tebabikkiriza ogenda wali eri Nansana ku Nansana Business Center nosobola okubeera nga mukwano mwefunira poloti ne musasula mpola mpola wamu n'okufuna ku nyumba zaabwe era ze balina kakati no munaye tugamba banafa ba Malakai Ecology abono bo webali nnyo okubeera nga ate bakuyambako okukola wedding reception yo bali kitende wali eri ku Rwentebe ogula buguzi mmere reception ebeera ya bwereere ekifo bakuwa kya bwereere fenne wano aba Sharitas by the World fe tukolako omugole tulina saloon tulina gomesi tulina gowns tulina changing dresses gomesi zababuza emishanana menye kindeke ki byonna tulina wanino ku Sharitas by the World ate nga Sharitas School of Beauty tusomesa abaana ebyenviiri nga tuli mu nkwaniriza abo abali mu kusoma June intake oba oyagala okubeera ng'otikkirwa naffe mu November December tujje otandike okusoma tutandikira ku mitwalo 10 tulina day ne boarding kale jangu osoma ebyenviiri obeere nga capital mikono gyo bannange abantu abasomye ebyenviiri tebasula njala wakiri ofuna kasitoma naga njagala kukola champagne set nakuwa omutwalo nga lwaki obeera onaasabiriza mu kaseera kano tugenda kubeera nga tugenda ffenna enabweru tulabe nga tulaba omukyalo ono mulungi alina obulungi eriyo abantu abalina obulungi ng'anyuma n'okutunuulira ye Rebecca Nakasujja era nga yaleese omwami kuva London musawo kuva London omusawo wabeerera omusawo ng'ali London abawaamaanyi abamusajja gumidde era nga bamuyita James Robert Kalibala Bwogi bwatyo yavuddeyo najja nawasa mukyala we era nga bagamba omukolo guno bagukoledde mu Gardens wabula ng'omukyala bamuzaala Matuga ate nga wiiki ng'omukolo gukyabuzayo wiiki emu yagenda nagaffe tuli baganda obuwangwa bwaffe tubufaako n'atwala omwami we emukono mu bajjajjaabe oba ewali omusika eyasikira taata w'omukyalo ono kuba taata w'omukyalo ono yafa ne basobola okubeera nga bazaala omwami oyo era bamuzaala mu butongole naye ng'alina ne bajjajjaabe ababeera mu America mu Washington mu Seattle era nga nabo bamubeereddewo nnyo n'abeebaza yayambadde bulungi ebirabo byabadde bingi babadde n'abayimbi ate nga beeyagala mmanyi abantu b'otunuulira n'olaba nga lava eyikanga mazzi ye Robert ne Rebecca no wonder n'amanya gaye gatandikiza R ne R ankutiseko omukolo gwabwe tova ku Delta TV tukole nze Sharita Masiba Wanvu Mami Wedlin iwa Baby, mutima guba gukubira kwe ngagonomera kwe eno wafuuka kirwadde sonne kifuba kiba kisulira kwe buli kadde nga ndowoozako kwe aneebuuza olw'onakunonesa lw'olijja okundaba nga neesuuza okweyisa bani banyanika ku mudaala switi n'opakiyana etwala laba wonyenese ku matalo mpadde eddala okutunamba nga nasiimye mpaka z'omukwano gwakubeta nga nasiimye nga nasiimye ensi y'abantu tegwasirera nga nasiimye mu by'omukwano basize babi okwata bulungi romantically
kali Motashinga kufiringa wakekuka Oli mutendeke sibyagetse nawanika Sebasomesa kuba tayali Nemanyo bulungi byeri Byangaba supu gurevi Eyetunula omwenya kalonyumira Labofuse songa esingira busanonya Nanasime Bakaza makwano gwakubeta Nanasime Nanasime Osiyabanoze gwasirera Nanasime Nasonyo kuyingirira musanyule bakulu banno. Tantaze mutabano gwo akwaso gw'okugula n'okugala ensije zawe. Mbulira. Kitange. Olona ensanza ku mulyango. Otyo. Ekitange. Bafaana batya. Kitange bambadde nga ffe mu ngeri ey'ennono. Mu bo mulimu eyo bakulembedde. Mwali. Bw'abanga mwali. Ekitange. Omuswaki gumukwase mu ttaano. Sebo mukulu nga beffe. Mbulira. Bazzukulu ba Kalibbala ensiisimu abeddira enseenene kyemutukoze kikulu nnyo ate kiriwa mukulu abantu nga wadde batuyisaamu zibaketi netubagamba kyamako wano lenga yeez'olukumi temutugobye temugenda ziddako tusanyuza okubalaba naffe basiŋŋaana teri muntu yeddira nsenene nga tava mu bwakabaka bwa Buganda era mwetuviira ddala gwenga omusajja omuganda otambudde otya anti muto wange enkata otyo abadde alina okutweyimirira mbulira ng'alina omutaka Sebita weewaawo ate Sebucu naye waali otyo n'ennankanja mbulira n'omulangira Segamwenge kati tukuba omubala gumu gwokka okugamba kutya gw'abafumbe mbulira nti bakka basengejja ate nga banywa omwenge mukulu kwe kukulembeza ekita kino ekiggula luggitu luggule ku lw'abajajja kati ogenda kukola bwoti essebo mutabani wange ali awo ku mulyango ajja kukulembera kwolekeza omufuubeeto essebo abangi tubakubire mu ngalo Say I'm too righteous. No come they from say you don't like us. You don't get the time for the hate and the bad energy. Come on mind on my money. Make you dance like Bwogi. Steady doing like abatumba yambeko abatumba yambeko obulezi okulembera banno ssebo nsanyusa okukulengera naffe okubasiŋŋaanawo kaakati njagala ombuulire essebo obadde egyo osiŋŋaanya ebitongole by'okwerinda bya mirundi emeka tusanze Uganda Police otyo ate ne ku kooti ne tusangawo abatudde mu wembe erimu levula temulimba twaliisa bagenyi Yeah.
tukuba engalo z'abenge betusanzeewo. Sebo omusumba ajja kusaba otukulembere mu kitundu kino. Katonda waffe otegeka ate n'otuukiriza. Twagala kukwebaza olw'olunaku luno lwe wateekateeka mu kisa kyo n'olutuwa nga muwala waffe Rebecca ng'atwanjulira omwagalwa we James. Kkiriza Mukama tukusabe nti ebintu byonna ebinaakolerwa kaakano mu kwogera, mu kuteekateeka, mu kulowooza, mu kuyimba, mu kuzina, mu sipiiki zonna byobeere ebyokuweesa erinnya ly'ekitiibwa. Singa ne mwana wange yenkana ati omubuuza wamuteekawo Nkwolwo naye aba akijjukidde. Tusayise nnyo balaba bassebo. Nkale bannaffe. Tusayise nnyo balaba banyabo. Kale bannaffe. Eradde bassebo. Eradde nnyo. Eradde banyabo. Mukulika amakubo. Tegatumenye kolasi atuukira ddala wano. Mwebale kujja. Ffe tubadde tulina okujja ate na mutima. Mwebale kujuma. Totuwaana ennyo n'otuwalambya amatabi ga mukonzikonzi abange twekubira engalo bawaana ffe kati. Naye okumanya ekintu kino bakisoosowaza nnyo. Omanye eriyo omuntu agenda n'akugenda gwe nno olabika ne mugongo lina oluwumu. Baana bange ne bagamba nti olwaleero open roof. Twepambala open roof. Ale mukulu naffe okitukoledde. Bwentuuse. Ani ne bweba mmotoka ey'ebbeeyi eteekwa okuba open roof. Kituufu. Akati tuli wano omwannyinaze golokoka yaka. Olw'omu nga lwekweka mu mugongo. Tugenda kubalagako. Oluusi ekyangu tekituukayo n'ogamba naye. Buki bwe mugjayo. Ono yatera okwerabiralabira. Akati nga bwe biri byakugira n'egundi kati kola bwoti gaba. Mpozi enkabo gye bayita batya? Sebagala yakitugamba omugenzi yali meeya. Yabagamba ki? Ekintu ekyo kimu buli addeeka fuba okulaba ng'oddayo n'akaveera. Kati ekyomuzeera ki? Oguveera tubalagako. Naye bannaye mulimu emisono gy'enkoppa wano. Guno baguyitaani? Side mirror. Gwe guno. Naye baaba nange side mirror nja kugusiba. Naye baaba bano abaliraanaganye bajja kufuna obuzibu lumu. Lwaki? Ayinza okuzuukuka nga babasibidde ku kitanda. Enviiri. Emigwanga miwanvu mizibu. Ate ono yakoze ekyenjawulo. Eno zitandika nzirugavu oba bazookera mu masiro agajja. Kukaddewa. Zikaddiye bukaddiye. Okyalaba okwanjula n'embaga.